Africa yona tuuliriza Lugonvu show. Benda ke Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Chikole nga Lugonvu, uliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu, wana wa mama, wana wa tata, wana kwe Lugonvu muulire alina isonga. Lugonvu shonge chimba. Chikole nga Lugonvu, uliriza Lugonvu yeka. Wala vya Lugonvu, wana wa mama, wana wa tata, Lugonvu muulire alina isonga. Oluwalero tutambude, njagala kubebaza mwena abatulaba na mwabatu ulirize. Na kuzo mwezi kumina musambo, it's a Easter Sunday, nchi agenda kubira Easter Monday. Mwabali nyomu, mwabali vyadara, abali Lugonvu show, abali mubitundu vya Uganda vya nchi ulo, abali wakweli wa Uganda. Abali ino kusomozi wakutari kumonja kubasa asira, atenga na mwabatu zio kubuwanguzi wa nchi ulo, nja kubayoza yoza. Nzikiriza nti ebisere bisinga obunji, wakabira wabira wo asanyuka. Uwona kuwalira wabira wali mumbera yeyo kujaganya. Chovola bantibuliru na kuwabira ya kore mbaka zina rauno kutegiranti nekuna kuzinezaburi jo. Mandiru wakubi wakusatu wakuna bako le mbaga. Omusaji omuchi ya vanga anti ya mbaga zinezini na kwezo kukula zibira za bagaga konziru wachitibaga la muyoriru. Konza atechi ya chiti anti percentage ya singi ya badina Uganda bakozesewa bukozesewa. Chizibu nyo gamba boss wo kumande. Inti nzikiriza ngende netabe kumbaga ya mkwano gwange. Chizibu gamba boss wo kuloku ili kuloku sato kuloku na inti nzikiriza ngende netabe kumbaga ya mkwano gwange. Chitekeza anti bazite kateko kutuli mitinga feba mfuna mpola. Zibereza abadi badina guadabo kana yenga all in all. Mwena mbagaliza bilu njibiyere nzikiriza. Niranga mbaga menti buliduna kuwabira ye mbaga. Ate mkasira kekambuliduna kuwabira yu afude. Mkasira kekambuliduna kuwabira yu agendo kuzikiwa. Norwecho buliduwabira ngoli mkunyolwa, ngoli mkuna kuwala, manyantoli weka. Ate buliduwabira ngoli masanyu. Manyantuwali yu muno alimu kasira kukusomozibwa. Nzase ntongo Frederick Lugonvu na kuwalido. Lwa Sunday, ngabuli jobuli wa Sunday, tubera fena, mchitabu kuruwari chetusoma, echo kufumitiriza, checho muwendo, echisinga munsi yona. Okufumitiriza, checho muwendo, echisinga munsi yona. Tuwagenda okumaliriza, nga tugenda kusula eye kumi. Ekitabu kino kyawandikibwa omukulu Haj Hamis Kigundu, nga gamba nti obuwanguzi n'okulemererwa kwa Uganda ne Africa, okusinziira ku mazima n'okufumitiriza. Ye yakiwandiika. Omwaka biri abiri mugumu kino ekitabo kyafulumizibwa ngenda kuza omwezi kumi omwezi gwali gwa kubiri. Nzikiriza nti oba oli awo kikyusiza bangi bangi babadde bambuuza mwami Lugonvu nsobola kisangawo ekitabo ekyo ne kali aka reason as the master, as the world masterpiece sorry aka success and failure based on reason as based on reason and reality ekitabo ekyasookera ddala gyekiri atenga ne kino echa reason as the world masterpiece of okufumitiza kyekyo muwendo ekisinga mu nsi yonna nakyo gyekiri ojja kubanga ogenda ku supermarkets ez'enjawulo babiina ntera okuyita n'ensanga ng'ebitabo bino weebiri ojja genda ku bookshops ez'enjawulo okwetoola Kampala ku masundiro g'amafuta aga Shell okwebiri ate nga gwayiseeko mu Kampala genda ku bizimbe bya Ham okuli Nakivubo ne Makerere ku supermarkets ez'enjawulo ako eza Queens ojja kubanga osangako ekitabo kino oboli yao. Nyinza okubanga nkutwala speed ntono, obanga nkutwala speed nene, ngoina wasubwa atinga weta okukisoma kyonna okinyonyoke. Tuli kusula eye 10 egamba nti Africa n'okufumitiriza. Africa n'okufumitiriza. Nagamba nti okufumitiriza bwe busobozi bw'omuntu okusobola okwekenneenya. Okugenda ebuziba mu kwetegereza ensonga ssaako okukyusa endowooza. N'okusinziira ng'osinziira ku mazima ag'ebyo ebiriwo mu mbeera zonna ez'obulamu. Abantu bangi babadde beebuuza nti okufumiitiriza kye ki? Akikunnyonnyodde. Okufumiitiriza bwe busobozi bw'omuntu okusobola okwekenneenya, okugenda ebuziba mu kwetegereza ensonga, ssaako okukyusa endowooza ng'osinziira ku mazima ag'ebyo ebiriwo mu mbeera zonna ez'obulamu. Katonda yatonda omuntu n'amuwa obwongo obumuwa enkizo n'obusobozi okulowooza, okwekkaanya, okusalawo, okunnyonnyola, okwawula
nechikuru mubyo na okufumitiriza mu mbeera zonna singa embeera omuntu obeera omuntu omukulu myaka osobola okuvuganya era otegeera bulungi nga n'omutwe gukola bulungi. Katonda yatuwa obulamu bwe tuyinza okunyonyola ng'ekyokusoomooza. Lwaki? Mu njogera ennyangu eyeekuusa ku byenfuna waliwo ebintu bitono ddala. Kamala okulaba wano kati ninnyo tweyongereyo. Kamala okulaba wano kati ninnyo. Mu njogera ennyangu eyeekuusa ku byenfuna waliwo ebintu bitono ddala ku nsi ebisobola okumatiza ebyetaago by'omuntu era ng'ebyo ffenna bye tuyayaanira okusobola okubeerawo. Obulamu kyakula fubana songa ensi yo ddwaniro. Akantu kano kawulire. Obulamu kyakula fubana songa ensi yo ddwaniro okusobola okugibeeramu ku buli mutendera ng'abantu ba ssekinnoomu amawanga n'ensi yonna okutwaliza ewamu. Eno ensonga lwaki abantu ba ssekinnoomu n'amawanga galinnyirirwa mu mbeera nga ez'enfuga ey'amatwale, embeera eza bulijjo mu byenfuna ate oboolyawo ne mu byobufuzi. Nagamba nti amazima kino munnyonnyola ey'ebitabo kitegeeza ebiriwo n'ebiribeerawo g'emazima reality. Naye mu nnyonnyola eyange ng'omuntu bye bintu nga bwe birabika awo mu maaso go so singa bwe wandibyagadde bibeere. Wano waliwo ensonga. Tusanga okusoomoozebwa mu bulamu bwaffe ne tutambulira ku ebyo bye twandyagadde bibeere ne tulema okutambulira ku ebyo ebiriwo. Oyinza okuba nga wandyagadde obeere ng'ova mu famire engagga. Oyinza okuba nga wandyagadde ozimbe kalina gali kukoleka. Oyinza okuba nga wandyagadde ogule emmotoka ensajja naye embeera eriwo okusobozesa okuba ng'otambuliramu obwo obulamu. Ekimu ku bitusoomooza bannayuganda ne Africa okutwaliza ewamu kwe kuba ntutambulira mu bulamu obw'okwerimba tetutambulira mu bulamu obwa reality. Ekyo kyoli kyoyina okutambuliramu. Bw'oba ng'ozitowa siringi 10 totambulira mu bulamu bwa siringi 1,000. Tambulira mu bulamu bwa siringi 10 bugenda kuzimba otuuka ku 1,000 gw'weetaaga. Naye bw'onaabuuka amakyo n'oyagala ove ku siringi 10 ogende ku siringi 1,000 owedde. Wakatandika okufuna omusala gw'akakadde okyusiza omwana buli ttaamu y'akakadde omujje mu ssomero ly'emitwalo 3 ng'obadde ofuna 6. Kitegeeza nti ebintu bw'obiraba si bw'obikola wabula bwe wandyagadde bibeere bw'otandise okubitambuza. Reason as the world masterpiece. Okufumiitiriza kye ky'omuwendo ekisinga mu nsi yonna. Agambye okusuubiriza kitangira obusobozi bw'omuntu okulowooza ng'agenda mu maaso wadde ogaggawala kubanga omuntu essira aliteeka ku bizibu ebitaliiwo okusinga okulowooza ku mbeera yennyini gy'ayitamu. Ekyo ky'olimu mu kaseera kano ky'oba olowooleza okusookera ddala. Weetaaga okufuna omulimu, weetaaga okufuna ssente naye nga tunnabuuza ani agenda okuwa ssente sooka weebuuze nti lwaki tonnafuna ssente. Kubanga oyinza n'okubanga gy'ogenda okuddukira togenda zifuna nga waliwo kino ky'otanogedde eddagala. Ffe baatugambanga nti bw'olwala ensanjabavu tojjanjaba nsanjabavu, jjanjaba kiwundu. Kubanga ekiwundu kye kivuddeko ensanjabavu. Oyinza okubanga ebivuddeko embeera gy'olimu kuba yo teyagaza. Ye gwe alina ansa yaabyo nga ye gwe alina okutuula wansi ne weebuuza nti lwaki kino kitambula bwe kiti, lwaki embeera eno eri bw'eti. Kigenda kugondeza obulamu, kigenda kwanguyiza embeera kubanga ogenda tambulira ku mazima agaliwo. Nze nkubuulira obusobozi bw'omuntu okufumiitiriza mu ngeri ey'amazima kimuwa enkizo okutambula ng'agenda maaso mu bulamu era n'asobola okubeerawo ng'awangaalira mu by'obugagga ebyo ebitono ebiriwo. Okufumiitiriza mu ngeri ey'amazima kiwa omuntu ekyanya okusukkuluma kubala mukubagana mukugabana ku bintu ebyo ebitono ffenna bye tuyayaanira ebiri mu nsi.
Chovola busango muntu munga ine motoka tano ngomula taina teyabako iyo. Wabula yayongera obukugu mu kufumitiriza. Nosango muntu nga ina yekaze taka 10 nga gwononya 2 mu 5 kwa 3. Taina takali yali yabbi ne yayongera amanyi nokweke nenya mu kufumitiriza. Nagende buziba agambye okufumitiriza mu ngeri eyamazima kiwo omuntu ekyanya okusukuluma kubala mu kugabanya ku bintu ebyo bitono fena bituyayanira. Obusobozi bw'omuntu okufumitiriza mu ngeri eyamazima kimuyamba okutegeera ebizibu ebimwolekedde era n'asala amagezi ku ngeri ey'okubyaŋŋanga era ng'eno nsonga nkulu mu kusalawo obuwanguzi oba okulemererwa kw'omuntu. Gwa ayina ansi esooka era gwasalawo gwayina makansi esala akaguwako ye gwayina mashini eteekawo olutindo eiza teekawo olukutwala saidi eno oba olukutwala saidi eno. Oyina ebisumuluzo by'enzigi bbiri, olujjo olukutwala ku buwanguzi n'olujjo olukutwala ku kulemererwa. Naye ekirijjo oli okwekenneenya n'obuuza nti kiriwa kye mba nsuula, kiriwa kye mba nsigaza. Yali nsonga ya kufumiitiriza eyayamba amawanga okuva ku ssemazinga wa Bulaya okufuna amatwale mu Afrika. Baakola ekyo kye baali bateekeddwa okukola era nga n'okutuusa ku lwaliro abeeru bakyakubisizza waggulu nnyo abaddugavu mu kufumiitiriza. Amaanyi g'abeeru gava mu kubeera nti abaddugavu tukyali bannafu mu kufumiitiriza kwebyo ebitwetoolodde mu ngeri ey'amazima. Y'ensonga lwaki nti omusajja akeera ku makya n'alekawo ekibanja kye yiika 5 n'agenda asaka ku yiika y'omusajja eyayongeramu okufumiitiriza. Amazima gali nti Africa y'erimu ebyobugagga ebisinga obungi mu nsi yonna bye twetaaga okusobola okubeerawo n'okubagaggawala. Era ky'amazima nti Africa esemazinga akyasinze okufumbekamu obwavu nga bangi ku bantu mu Africa bawangalira ku ssente ezitawera wadde dola emu buli lunaku ze siringi 13.5. Abantu abasinga bawangalira ku less than tebaweza na 13.5 abasinga mu Africa bwe tuwangala. Omuwaatwa oguli wakati awo kwe kufumiitiriza. Amazima kitegeeza ebintu nga bwe biri so singa bw'obisuubira oba bw'obisuubiza okuba. N'olwekyo okufumiitiriza bwe busobozi obw'okukkiriza okwekenneenya era n'okutunuulira amazima nga bwe gali era n'engeri gy'oyinza okugakozesaamu okusobola okugonjoola ebizibu ebikusoomooza buli lunaku. Gwe kennyini nagambye gwali na ansa yo era buli gw'obuuza nti kati nsobola kukola nti atamanyi kubanga naye ayina bye yeetaaga okwerowoolezaako nga yetannatuuka, kitegeeza nti gwe alina okusalawo okw'okusooka. Mu mazima Katonda yagonnumulako Africa ebyobugagga bingi, embeera y'obudde ennungi, amazzi agatakalira mu nnyanja n'emigga, mu biko ne mu nsozi. Kiragira ddala oba kiragala yeetolodde ebitundu 7/10 eby'ettaka mu Africa. Katonda tabangako na kigendererwa kya kutondawo Africa nga njavu kubanga abaddugavu nabo yabatonda n'obwongo ne basigaza kimu kya kubukozesa okusobola okwefumiitiriza. Okufumiitiriza mu ngeri ey'amazima y'engeri yokka esobozesa abeeru okukira ku baddugavu mu kuvuganya ku by'obugagga ebitono ensi yonna bye yayanira. Okufumiitiriza ly'eddibu lyokka eriyimiridde wakati w'obuwanguzi bwaffe oba okulemererwa nga ssemazinga. Okufumiitiriza nga twesigama ku mazima gwe musanvu gwokka ogwekiise mu lugendo lwaffe nga bwe guli kati nga ssemazinga ne we twagala okubeera. Obungi bw'abantu abangi kyankizo nnyo mu kutumbula kw'ebyenfuna eby'eggwanga. Nagamba nti nsonga esalawo ekinene nnyo mu byetaago n'okubeerawo kwabyo mu lujegere olw'ebyenfuna. Mu kiseera kino Africa erina obuzibu bw'abantu abali mu kawumbi akalamba n'obukadde 3 nga kino kitegeeza nti Africa esobola okweyimirizawo kubanga erina obusobozi obw'okwekolera ebyamaguzi
era nebira era nebira nakatale kabyo mukisira sechechim butuga manti Africa erimu abantu akawumbi kamuno obukadde bisatu kitegeza nti abiba immediate customers or clients kubuli kintu Africa kyekola naye obuze ebintu bimeka abantu wene bawangalira kunga bikolebwa mu Africa Africa twayimirizawo ebitundu ekinene bibiri kubuli kikumi ebitundu kyenda munana kubuli kikumi okutandikira kubyamaguzi biva mawanga gebweru naye nga ate biva mawanga gebweru materials ezibikola ziva mu ggwanga erya Uganda mu kiseera kino abaddugavu tukola gwa kugula wabula tetufulumya byamaguzi kyenva okubagamba fe katale akasookera ddala ak'ebyamaguzi mu nsi yonna ebyobugagga bye tulina kyamazima bitusobozesa okwekolera ebyamaguzi naye ffe twagala nnyo okusaasaanyiza ku bintu ebimaze okukolebwa ate si ku ebyo ebiva e Bulaaya byokka wabula ne mu nsi yonna okutwaliza ewamu ffe abaddugavu tutambulira mu kweteekateeka mu kwetetenkanya okusobola okubeerawo tusobolera ddala okutandika okwekolera ebyamaguzi kubanga n'ebikozesebwa tubirina ate nga n'abantu bennyini tubalina abasobola okuddukanya amakolero gano wabula akabulamu kali kamu kokka simanyi oba okamanyi nti Africa nga bweri ku lwaleero weeyimiridde ne zaabu mukama gwe yajuwa okubanga yesemazinga esingako ebyobugagga nga tulina abantu akawumbi kamu n'obukadde bisatu ojja kutuula weebuuze nti well and gold however much buli kimuntu kiyina ettaka eddungi tulina tuyina emigga tuyina ensozi tuyina embeera y'obudde ennungi yeeyagaza enkuba etunnya omusana negwaka kiki ekibulamu okubanga naffe tuvuganye n'abasajja bali betugamba nti baatuleka batusinga ekintu kimu ekitukotogera bakuyita okufumiitiriza tetufayo kufumiitiriza apana tekinnabeera kikeerezi okutandika okufumiitiriza omuntu yenna watandikira okwesa okufumiitiriza nga yeesigama ku mazima kimwanguyira okwezuula n'ategeera era amangu ago gennyini ne yeenyumiriza mu ekyo ky'ayina n'engeri gy'ayinza okubanga akikozesa okwegaggawaza ekyo ky'oli kye kigenda okuyamba okukyusa eddala so sinze kyendi so soyo kyali gwe kennyini gw'olina okwetunulamu n'olengera nti obusobozi bwange n'amaanyi gange gali wano oba gali wano amazima n'okufumiitiriza bigwanidde okukozesebwa mu buli mbeera zonna ez'obulamu wano kusemazinga wa Africa ku mitendera okuli ogw'omuntu ssekinnoomu amawanga ne ssemazinga enjigiriza nga yeesigama kufumiitiriza mu ngeri ey'amazima kye kisumuluzo ky'okutuuka ku buwanguzi okufumiitiriza tekuyamba muntu kusobola kutegeera bulungi kizibu wabula kumuyamba okugenda ebuziba n'ategeera obunene bwakyo n'obuzito nga mu mbeera bwetiweuka omuntu w'asobola okusala amagezi ku ngeri y'okumalawo ekizibu ekyo y'ensonga lwaki omuntu bw'agenda okulaba omusawo basooka kumukebera nga tebannaba kumufunira ddagala omuntu asobola otya okusala amagezi ku kizibu ky'atasoose kutegeera wadde okuzuula nga tonnamanya kikubuzizza ssente togenda kusobola kufuna ssente nga tonnamanya ensonga lwaki buli musajja gw'oyagala akulekawo togenda kufuna musajja gw'onyweza nga tonnamanya lwaki buli mukazi gw'ofuna akulekawo togenda kufuna mukazi gw'onyweza nga tonnamanya ensonga lwaki ku kyalo tebakwagala togenda kubeerako gwe kennyini gw'olina okusooka okumanya amazima na lwaki olimu eyo embeera gy'olimu gy'okyaye nga tukozesezza okufumiitiriza nga tetukozesezza kufumiitiriza Africa tesobola kubaako weeraga omuntu bw'ayogera ekigambo kufumiitiriza kiwulika ng'ekya bulijjo era ekyangu wabula eno y'ensonga lwaki okutuusa ku lwaliro abaddugavu bakyalemeddwa okukitegeera kyangu nnyo okusalira ebizibu amagezi era ekyokukola kibaawo mu maaso go gwe kennyini eno y'emu ku nsonga lwaki abaddugavu bangi batambulira mu butamanya kubanga obutamanya butandikira ku muntu okugaana okukkiriza nti tamanyi kankuddiremu akantu kano eno y'emu ku nsonga lwaki abaddugavu bangi batambulira mu butamanya kubanga obutamanya butandikira ku muntu okugaana okukkiriza nti tamanyi
Olunaku lw'olimu okukkiriza nti kino tokimanyi kiri tokimanyi kino tokimanyi togenda kumanya. Abaddugavu okulemererwa okukimanya nti tomanyi y'entandikwa y'obutamanya. Abaddugavu basaanidde okugula obwongo bafumiitirize nga basobola. Obutafumiitiriza y'ensonga eyeekiise mu kugwagwawala okwa Africa. Mu buli kimu omuli embeera za bulijjo, ebyobufuzi n'ebyenfuna, abaddugavu tukyalemereddwa okugula obwongo bwaffe ku bintu nga bwe biri mu mazima. Tukolera mu kusuubiriza mpozzi n'ebiruubirirwa ebya kaseera obuseera. Kyo amazima nti abaddugavu mu mbeera eza bulijjo, ebyobufuzi ne mu byenfuna beerowoozaako bokka mpozzi n'okulowooza ku bwe bayinza okufunira ng'abantu bassekinnoomu. Abaddugavu tebalowooza ku bugagga bwa nsibo obuyinza okubambula okuva ku mulembe ogumu obuyinza okutambula okuva ku mulembe ogumu okudda ku mulembe omulala. Tebakitunuulira. Abaddugavu essira baliteeka ku kuvuunula mbeera ebeerawo mu kaseera ako. Ensi egenda ekyuka ng'eva ku mulembe oba ku mutendera gw'okozesa amaanyi, era kati abantu bakozesa bwongo ogeraageranya nga bwe twalina enkola ey'amalogo eya analogo nga kati twadda ku nkola eya digito. Amawanga g'ebweru tegalina kye gasinga Africa. Enjawulo eriwo eri nti batusinga kukozesa bwongo. Okukwata omuntu obwongo kibaawo ng'omuntu omu akozesa obunafu bw'omulala mu kufumiitiriza, era eno y'ensonga lwaki Africa eyina ebyobugagga naye enkozesa yaabyo n'okubikola okubikolamu ebyamaguzi bikolebwa mawanga ag'ebweru. Africa si njavu, naye obuzibu abaddugavu tebafumiitiriza. Bakola kimu kyokka kulowooza kwokka we bakoma. Okufumiitiriza kye ky'okuddamu eri okusoomoozebwa kwonna okw'omuntu. Katonda yatonda omuntu nga mujjuvu obulamu era nga mujjuvu bulungi, n'amuwana buli kimu kye yeetaaga okubeerawo, era nga y'entabiro ku butya bwakwatamu ebyobugagga ebimwetoolodde. Katonda si yatonda ennyonyi omuntu zaabuusa mu bbanga, wabula yamuwa obwongo obumusobozesa okufumiitiriza n'asobola okukola ennyonyi n'okugibuusa. Mu ngeri yemu n'ebyuma bikalimagezi ebigonjola ebizibu bingi, kati Katonda si yabitonda. Okufumiitiriza kuleetera omuntu okubeera omujjuvu. Obuzibu buba mu ngeri gy'afumiitirizaamu. Okufumiitiriza ly'ekkubo lyokka ery'okwesogga ensi, era nga n'obwongo bwe buli, era nga n'obwongo bwe liri ekkubo ery'okuluŋŋamya oba okuyingira mu muntu, bwe liri ekkubo ery'okuyingira mu muntu. Amawanga g'ebweru ag'amaanyi kino gaakizuula, y'ensonga lwaki baava ku nfuga ey'amatwale ne basalawo okukwata obwongo bwaffe batya. Lwaki olwana n'omuntu okubanga okolerera ky'oyagala ate ng'osobola okumuliisa akalimi n'akikukolera nga yeeyagalidde? Obuddu obw'okukwata obwongo obutaddewo embeera nga buli kintu abaddugavu kye bakola kiyamba mawanga ag'ebweru, naye nga kino obanga bino byonna ensonga enkulu eriemu yokka kwe kufumiitiriza. Obwavu n'obuwanguzi byombi bitambulira mu bwongo, byoleka lwatu obusobozi mu kufumiitiriza kw'omuntu. Africa tebangako njavu, wabula tetunafumiitiriza kimala olw'ensonga nti buli kya bugagga ekyetaagisa tukirina okusobola okuba nga kutugaggawala okuviira ddala ku bantu okutuuka ku by'obugagga eby'ensibo. Ekisumuluzo eky'okumalawo ebizibu bya Africa kwe kufumiitiriza. Singa buli muntu mu Africa yali asobola okufumiitiriza mu mazima ku by'obugagga bye tulina, buli muntu yandibadde yeegomba Africa. Mu bulamu bwaffe obwa bulijjo, abantu abasinga obungi bakozesa kulowooza, era nga batono ddala abafumiitiriza ebeerawo. Eno y'ensonga lwaki abagagga ne bannaggwadda batono nnyo mu mawanga ga Africa, wadde ng'abantu bangi abakeera buli lunaku ne bagenda okukola naye nga tebafumiitiriza. Kyetaagisa kufumiitiriza okusobola okusalawo
oba okusala omusitale okuva mu mbeera ey'okwebeezaawo okutuuka ku kugaggawala. Okusobola okubeerawo kyetaagisa kulowooza so nga okugaggawala kyetaagisa kufumiitiriza. Tulowooza tusobola okubeerawo ate ne tufumiitiriza okusobola okugaggawala. Enjawulo eri wakati w'omwavu n'omugagga oba wakati w'obwavu n'obugagga kwe kufumiitiriza. Amawanga agasinga obungi mu Afrika tegalabikira ku lukalu lw'amawanga agaakula si lwakuba nti tegalina bya bugagga, wabula lwakuba gakola nnyo kyokka nga tegafumiitiriza. Obugagga bujja ng'otadde oba ng'otaddemu amaanyi n'okufumiitiriza. Tuteekamu amaanyi agasaanidde mu ngeri enkyamu ne tukwata n'ekkubo ekyamu. Ekyokulabirako tukwata ebirime nga bwe bivudde mu nnimiro ne tubitunda mu bazungu ku busente obutono ne tuteegula ate ne tugula ebyamaguzi bye babikola mu ku ssente ezikubisiddwamu emirundi 10. Mu mbeera bw'etyo ddala Afrika enaasobola etya ogenda mu maaso nga tukozesa kufumiitiriza? Weetegereze bino. Bino bye mpandiise endowooza yange ng'omuntu nga nsinziira ku mazima n'okufumiitiriza ng'eyinza okuba amazima oba obutaba okusinziira ku maanyi ag'okufumiitiriza okw'omusomi. Omulungi atulaba. Tujja tandikirawo ku Sande jja n'essuula ey'11 egamba nti okusoomoozebwa okuva mu Afrika byeyiseemu. Y'essuula ey'11 gye tujja otandikirako olunaku olujja olwa Sande. Muzikirize mbasibulire wano essuula ey'10 tugigadde. Bwe tunaakomawo tujja genda mu ssuula ey'11 egamba nti okusoomoozebwa okuva mu Afrika BISM. Yatandika atugamba nti abaddugavu olw'okulemererwa okufumiitiriza bakyatambulira ku byayita ne beesuulirayo ogwa naggamba ku biriwo n'ebiribaawo. Kituufu twaliko wansi w'abafuzi b'amatwale Abangereza era baatwala ebyobugagga byaffe bingi, naye ebyo byasigalira mu byafaayo era ne byonna bye baatwala ebyo byagenda. Amazima gali nti n'olwaliro bakyatwala ebirala, naye abaffe ku muwendo ki? Musule bulungi. Afrika yona tuwuliriza Lugonvu show. Benda ke Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Chikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu.